NUP ay unity platform echo che kibina ekinunu si Uganda yonna omukulembeze cha Kaimba, GT Anthem, ya National Unity Platform, NUP, akaimba kakano, kamazo kufuluma, kocha, karika nyuma, banange kalimwe bilungo, abachala, benyi gidemu, nebafulumi akaimba, aka National Unity Platform, kagamba tuze, tuze mama, fa abachala be Uganda, NUP, NUP, chechivina, echizo kununula abana be Uganda, chechivina, echize okuwa abana ba Uganda esanyu, chechivina, echize okuze suwi, chechivina, echize okumala wefugabi, chechivina, echize okumala wobulyake, chechivina, echize okomya enfuga ya mwami Museveni. Ni Yoweri Kaguta akaimba kano kumanya kawomu kasufu nsabo soko kawuliremu nawe okafiringe obuwomi bwako nze kanyumidde da era kati njogera nzina era kati njogera nyimba era kati nyumya nyimba kubaka na kaimba kasufu soko kawulirize muganda wange entambula jekatambulamu Nengeri je kanyumamu kawomera amatu muganda wange anti obalaba Tuze mama abachala be Uganda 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 NUP National Unity Platform
ekibiina ekinunuzi Uganda yonna omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu agulidde Bena mu National Unity Platform yenze kawenjula bigambo Akayimbo kawulidde, akayimbo kawulira, owulire mbuutu, okawulira mu byenda, kakutuuse wala, katuuse mbusomyo, kasonsomola, yekeko ye anthem gye twakafunawo, ey'ekibiina kyaffe, National Unity Platform, abakyala baabano, bannayuganda, nga bakulembeddwamu maama Florence Namirimo, mumumanyi bulungi ow'engoma ze. Alesa akayimba ka anthem aka National Unity Platform omulaba gwafuukuula wato omulaba gwanyenya wato abaana bannange basufu essanyu libatta kino bulijjo kye tulinda naffe ab'omulembe guno ab'ekyasa kino okufuna ekibiina kye twenyumiririzaamu kye tuwuliriramu emirembe kye tuwuliriramu essanyu wammanga kyabigendererwa eby'omulembe gwaffe ekibiina nga kyaffe bwoya ekibiina nga tumanye ensonga lwaki kitandikiddwawo so si bino ebibiina by'abajjajjaffe bye tutamanyi lwaki baabitandika bye tutamanyi lwaki baabireeta naye ffe ku luno tumanye ekyaffe lwaki kitandikiddwawo twagala kufuna buyinza bujjibwe mu mikono gy'abannakyemalira bamukwata munda Tubuze mu mikono gya munnansi ky'ova olaba buli omu gy'ali musanyufu buli munnayuganda gy'ali essanyu limutta olw'ekibiina kino National Unity Platform ekyaleeteddwa Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ffenna tuyimba tuyimba ffenna tuzina tuzina ffenna twewandiisa mu kibiina kino kubanga tumanye ebigendererwa byakyo nze nabagamba guno omulembe gwaffe guno omulembe gw'abalasta guno omulembe gw'abayaaye era engeri gye tuli abayaaye tugenda kwongera okukola ebirumya abayaaye mwami Museveni kati naye yafuuka muyaaye anti yakka mu ghetto kati naye abikola mu ngeri ya kiyaaye naye tajja tusobola kuba eno waffe eno gyazze ffe bakomanda b'oluyaaye tugenda mulwanyisa mu ngeri ya kiyaaye gye tuyita labadaba style buno bwe buntu bwe tukola ffe n'abayaaye obulumya omuyaaye mwami Museveni tugenda kukola nga bino nga tulumya abayaaye anti olaba abaana bwe banyumirwa ffeeno tunyumirwa bunyumirwa tewali kukaaba tewali kujeera ebintu bya ddala tuli kwalaali twagala kutuusa bukulembeze bwa ggwanga Uganda nanti laba wato yeva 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 omwana omulabye kyekyo amma tunyumirwa tunyumirwa eno aa kanziremu nga kwongera akayimbo kawulire tuze mama abakyala be Uganda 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 National Unity Platform. Any you pick National Unity.
Uganda yona omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu agulidde Benamu National Unity Platform yenze kawenjula bigambo bannange ku luno abayaaye baakufa ababbabiloni ku luno baakufa bannange ku luno tubalina kuba tugenda kukola buli kimu buli kisoboka wano wansi w'enjuba nga tukola obuntu obutonotono bwe buti obusonsomola obuluma wammaffe nga tubalumya mujja kuwulirirawo nti Mwami Museveni Yoweri Kaguta munanga food depression anti ng'abayaaye tutabuse abalasta tukaye mukama yamuyamba namusindikira bagentomani bakawanga semwogerere munange ne bamulemwa bwato namuyamba namusindikira bannamaje banne doktari Kiza Besigye oyo naye n'alemwa kati mukama anyize asituse agamba nedda bwe baba bonna mbasindise nga balemereddwa ndeso mulasta ndeso muyaye ndoso mwana wa ghetto Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine aino kuli mvula nakujja mweye ntebe munange mwewe pankila pankila abayaye bawambye buli kintu kyabayaye wanene Kampala era buli muntu kati yeyita muyaye w'omulembe gwa Kyagulanyi omuyaye kale abalasta afe tukutte ku kintu kino munawulira ebinaava eno ng'abalasita bakutte mu ntebe baali babagamba ng'era babalimba mbu Kyagulanyi abamuwagira abaana bato abamuwagira abo abayaaye abanywi b'enjaga abalasita mbu abantu abakuzeekuze mu myaka bannaffe bannyaffe bakitaffe mu byalo mbu tebamwagala era tebamwegodda tebamwegomba mbu ba mbu bamutya era bo bawagira Yoweri Kaguta Museveni kakati gwe soko olabe abakadde n'abavubuka abazeeyi n'abakadde bonna bawagira Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine soko olabe omwana bwasika uzigani labe omwana bwanyenya wato lengera omwana bwanyenya ekkolo abaana banyumirwa bunyumirwa eno bintu bya kunyumirwa eno tewaliyo zisitulesi eno twakowa zisitulesi abaana tulya buli dansi wammaffe katunyumirwe akayimba nanti kaze ye anthem eyekibiina kyaffe National Unity Platform bannange nenyumidde kati tukowoola gwalyeyo gyoli naawe alyeyo gyoli ng'osobola otuyiriza akayimba nga kano naawe yiiya naawe yimba okatuweereze ffe tujja kkamanyisa abantu tujja kkasaasaanya naffe tunyumirwemu mu luyimba lw'ekibiina kyaffe ng'otuyimbiddemu ng'ono maama Florence Namirimu bw'atukubye omunzege saagala nno kulwawo nnyo leero kanve wano abasajja bano tebankuba eccupa nga bafunye ennugu olw'akayimba kaffe akanyuma bwe kati kaŋŋende bantu bange mbeeko bye ndeeta ebirala mbireete mbibawe nabyo mubitegeere anti sekanyolya gwe muwanvu tubuulire eby'ekibuga Namugala byagamba do subscribe.